nchidamu Balam Baruga Hare we master planner ya jeo obulambwa Isma Olaxis through MOK projects era meeting zino zona zali Kabila country club ya soka yalo na kuzo mwezi nya omwezi ogwokuna biri abiri mwesatu ya sembe ya tuna 17 ogwokuna omwaka ya usula 17 ogwokuna biri abiri mwesatu era ku bantu abadde mu lukulu to mwami ono mwaddemu oyo mukulu gwe bayita Faizo mumanyi ne Magada bonna bali bantu bakayihura abali mu Flying Squad be bakoze ekikolwa ekyo wabanga katugenze maso mpola mpola abantu bano wabanga mubere careful nnyo nze omuntu nabagamba ndo utawo na Museveni sina utawo na muntu mulala yenna abantu bano wabanga mbere very careful nnyo kubanga mwe target ezidako esawa yonna obudde bonna between now up to November very very careful nyo omukuru gwe bayita Frank Gashumba woli wonna sikuina ko buzibu na ye oli moving target omukuru gwe bayita Tamale Mirundi Junior oli moving target Lumbuye nga akuba hello ndiko ye namba ye Dubai plus 9 kumacha gwe junior manyina kuzosi chavuma abantu enzo vumiramu abatemu nemuga yenze sebo badoga mbotya mumuombe fobwe kitarundoza nanku bidanga mba byamagezi naye do ulira chirumbuye junior wegendereze bala muyatudde mu meeting isimanya ku Serena sima aya ngamba Kabila Country Club bala muyatudde mu meeting era meeting je yatudde mu gwaddako nze sekubira nali kukubiddeko ekyamazima kyolumbuye tankubirangako era nange simukubira nangamba junior nali kukubiddeko ne mugalumbuye tonkubirangako kakati twala byenkuga nti bitufu ne kibala kirumbuye ne kingamba ebina byenne muganda nange tusobola okwewaka ebi okwewala na nupu neze sikuinako buzibu junior nkwagala nnyo kubanga oli mugezi najjako bujasim ne ngamba driver yali ambuga soko parking awo na nyingira toy. In fact, saa ingira toy. Na ingira chiri eche swati ebu segaje na pama. Kwa tuwali toy. Na ingira olusalu. Nesoka mpa makubanga. Lumbuye bigabu biya ngamba biyasu ukane binti isa. Nenkubira muzei. Nemugamba dadi. Omanye chisajja kino chirumbuye biye chingambie. Mweza si ingira anga kuchisalu kupama. Nena pama ebu sega. Lua lumbuye. Nemuga adadi omanye chisajja kino kirumbuye we chingambye mbu nzaddako okufa. Nechingati era ndi namba biri. Era adadi. Lumbuye. Fred Lumbuye. Sigana nga kukubika bantu. Bika buli goya gade nenze nzijako kale bobo ntadde ku listi nteeka wala nsagala kufa bambi sagala kufa sigira nzitamale nti okufa ndi mutitiz iye ndi mutitiz erecho buyo machi manyi nze chanzi jamu nupu bantu kufa katika nchi babu ulide nze sibera wali mirambo nze tamale bobo ya garanzi ruke ngabati ya wali wokufa nze chansi jamu nupu mirambo. Nenzi jamu government.